Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Helen Biyenzika. I'm from Uganda, the Pearl of Africa. Thanks for coming back if you're a returning subscriber, and if you are new if you are a newcomer here, please subscribe. Please consider subscribing. Please support me. Thank you. Katimba mikwano, my sweethearts, my queens and kings. Gavli Joe, I'm back on the other side of the house managers, the winning team, the queens. Bibera bizibu muko mutandikwa na eje bikomerera nga victory is yours. Ngotandiko gamba, victory is mine. Ngotandiko okulumya abakusekereranga. So please don't give up. Now, today, what I want to talk about is when to start saving. Abantu abamu bagamba, kansoke nkoleyo emyezi gino mukaaga, nsoke nsootinga abantu ab'ewaka, like naleka maama yeetaaga simanyanga kino, naleka taata engoye zaayina nkadde, naleka omwana wange asomera mu kasomero ka layisi, kansoke mmukyuse mmuzze muli ebbeeyi. Naleka, you have a lot of excuses. Ezitayamba nno. Forgive my voice. Naye tujaterera mpola mpola. Lijaba jiterera mpola mpola. Yes. Kakati mikwano, according to me, and from the experience I have, the best saving time is now. Now. What do I mean by now? Otambudde ogenze mu nyumba y'Omuwarabu, you've worked your money, bakuwadde omusaala ogusooka, start saving right away. As long as you can, start saving right away. Tugeze, okay, omwezi ogusooka, in most cases, omwezi ogusooka si mwangu nnyo gwa kusavinga, cause oluusi oyinza okuvaako, excuse me, oluusi oyinza okuvaako nga waleseeyoko amabanja, oluusi akasente ke watambuddemu konako weewoze keewole. Oluusi walese abaana bo gy'obalese tewaliyo bulungi kasente, so nga you need to settle all those. Kati omwezi ogusooka in most cases gubeera fe tukiyita kwesimulako nfufuwe, in most cases guba gwa kwesimulako nfufuwe and to settle some bills. So bw'otandika omwezi ogwokubiri, start saving. Bw'obanga gwe papasi yo teyali yakusavinga, nga yo papasi was to do something, start doing it right away. Ushitegera. Of course, there are some things you cannot do nga wakatuka, like nagenda njagala sente za kuzimba. You can't start building with 1 month. Tekisoboka. Njagala sente za gula poloti, tosobola jigula in 1 month. So start saving right away. Rushing bagamba ekintunga kino is because it's ebintu bineno ebyekyeyo bichuka in just a blink of an eye. Nga byakyuse dda. Okitegeera. Oyinza okukeera ku makyanga omuntu gw'obadde naye abadde aseka, abadde akuwa nabooli omulungi. Just a small thing like this. Nakuba air ticket. You get. Not the waka nga tolinayo yadde n'ekikumi tolinawo otandikira, kyokka omazeeyo emyezi nga mukaaga oba musanvu. Naye nga tolinawo yadde olw'ataano kw'otandikira. Oba kitegeera nga gw'obadde owooza guno gwonna omwaka kansooke ngukole, nga bwe nkola ebirala then nze ebyange nja bitandikako next year. Oba kitegeera, sente gy'otannaba kukola togibala nnyo, bala nnyene eyingidde mu ngalo nti okay. Era nze ngamba nnyo mikwano gyange nti omwezi togubalanga nga tegunnaggwako, nti cause kati guno tugutambudde gutuuse mu makkati, yes that one is done, kati tugenda mwezi mulala, no. Linda omwezi gugweko nti kati we are in November. November has ended. Bampa domusala gwange. Bugu bagwa sindika waka. I've sent it home. Kati omanye kati yes. I've closed the November. Ushitegede. Kati nzi good day January. Rather December. You get. Never count your chicks before they hatch. Mukubanga kati agamajiga lima kumi ya vidi yao. Ninao buko kubanga makumi ya vidi. You will get surprised. Ngenko ku emami deko. Hachenze, what is it called? Nge yaluddeko bwana butano kumaji makumi abiri oba asatu. You get. So never count your eggs before they hatch.
Never count your chicks rather before they hatch. Ezo inako mungalo, omuganda agamba nti, ezigudde mu nvugo z'enswa. You get? Ziye zaalabyeka mu nvugo z'enswa, kati ziye ziba zibuuse, oba ezikyaliyo mu kiswa. Tozisuubira, kozi tomanyi oba zinajja, oba tezijje. You get? So, tandikirawo okusevinga immediately as fast as you can. You get? Ate ogezeeko okusevinga as much as you can. Lwaki tugamba nnyo nti no, sente y'Omuwarabu oba sente y'Abawarabu teriimu mukisa. Nti tusooka ne tutuula nazo ne tubeera nazo awo ne tuzijajamya. Then time comes ng'olina okudda ewaka ng'obusente tobulabako munaye nga tolaba we bwayita. Nga bwe bakubuuza banaye sente zo. Nti nagulirako taata engoye, mbadde nga ngulira abaana simayanga sukaali, mbadde nga mpeereza mukyalo. Sweetheart, before you traveled, who was providing? Who was providing? Chitwale nti nakati eyali aso a providing aluli nakati akyasobola. Okay? Bobera ng'olina like ng'oyagala batemerako, make nga sure nti at least you save 60% of your salary. Okay? Was it helpful? Please tell me. Put your comment down below. Was this video helpful? Did it add anything to you or no? Thanks for watching. I love you so much. Please consider liking my video. You can share to your friends and also tell your friends to come and subscribe and watch my videos. And for those who watch my video from the start to the end, I love you so much. May God bless you. I sign out.